Let me express my deepest gratitude. Tugenda kuruanira
era ekitiibwa ky'omuyimbi era omwana wange tolina leero ng'oyimba funa kaadi ya uma ogende kumpumira ogende kumpumira ogamba presido baanidde naye batende naki batende na kaadi nsanise nnyo okubalaba ebirala njabi bagamba ku lwokuna mu presido ofiisi. Ebe bila la babisa ndo kuti. Ndose ndo kwetu bila byo gara presha. Bege nkone 12. Je tusena jo wa. Eh 12 ke lisobe wako. Kali ya jam karuru ya ngori rede. Ndio ya made pampa. Kumadike wetu ma after 5 minutes so kubese bakara. Kadimiswe mkuwe na tumasi Koluba kwa saha